Olunaku lw'eggulo poliisi y'ekira ng'ekulembeddwamu omuduumizi waayo Eyogedde Elias eyafunye obutakkaanya ne pulezidenti wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abawagizi be mu bitundu by'e Bulindo munisipaali y'Ekira bye yabadde egezaako okubatangira okuyita mu kkubo erimu okukakkana nga Robert Kyagulanyi Ssentamu akubiddwa ekintu ekiteeberezebwa okubeera akabeko omukka ogubalagalako ku kugulu era n'addusibwa mu ddwaliro. Okusinziira ku bannakibiina ki NUP, Kyagulanyi olunaku lw'eggulo yabadde akyaliddeko omu ku bannamateeka b'ekibiina kino mu maka g'e Bulindo mu munisipaali y'Ekira, wabula bwe yabadde adda ewuwe n'abawagizi be ne basinkana poliisi ng'esazeeko oluguudo era kigambibwa nti wabaddewo obutakkaanya nga n'ekyaddiridde poliisi kwe kukuba omukka ogubalagala. Mu kavuvuŋŋaano kano kigambibwa nti Kyagulanyi yakubiddwa ekiteeberezebwa okubeera akabeko omukka ogubalagala akamuleeseeko obuvune ku kugulu. Enkyaleero poliisi eyise olukuŋŋaana lwa bannamawulire okulambula byonna ebyabadde e Bulindo era esambaza ebyogerwa nti pulezidenti wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu yakubiddwa ssasi. Ffe nga poliisi tuli kitongole kiri professional. Ffe abakulira omulimu ogw'okunoonyereza tetuyinza kuvaayo ne tutandika kugamba ggwanga nti kino kyekyabaddewo. Tulina okufuna amazima agamu galina n'okuva mu basawo. Bwe bali abadde esasi tuba twetaaga tutegeere mundu ki, bwe bali abadde kanisita ya tiyagaasi tutegeere kanisita ki, bweba waliwo obuzibu obulala obwabaddewo nabwo tukutegeere. Olusoke nga yeeyambisa akatambi akakwatiddwa poliisi ategeezezza nti embeera yonna yavudde ku bawagizi ba NUP abajeemedde ekiragiro kya poliisi n'abamu okubakasukira amayinja. Mwami Kyagulanyi yafunye obuvune. Abapoliisi 3 bafunye obuvune. Emmotoka za poliisi 2 bazikubye. Now, si bwe twali yagadde ebintu bitambule. Kye tusaba kyokka kiri kimu. Kukwatagana bulungi, kuteekawo mbeera nga buli muntu agoberera ky'alina okugoberera. Poliisi ereenenyeza NUP okugaana okussa mu nkola ensonga ziba zibakkiriziganyako mu nsinkano ez'enjawulo nti oluusi tekiwaliriza poliisi okukozesa eryanyi. Nti buli wabaawo embeera ey'obutategeeragana, there is breakdown in relationships, ne wavaamu violence. Kati mu violence omwo mwe muva abantu okukola ki? Kufuna injuries, and it can either be a police officer, it can be another member of public like Kyagulanyi. Sometimes baba ne bystanders. Siza nti poliisi egenda kukola okunoonyereza ezuule ani avunaanyizibwa ku byabaddewo. We are going to investigate. You take it from us. It happened last evening. I told you an investigation is a concerted effort. It involves the victim, it involves witnesses, it also involves police. Wabula bino byonna NUP ebiwakanyizza. Joe Ssenyonyi asabye poliisi ekola okunoonyereza okw'omuzinzi ezuule ekituufu. Twagala gavumenti etubuulire lwaki balinga buli kiseera bagezaako okutuusa obulabe ku mukulembeze waffe, kubanga bize bibeerawo. Ashraf Kasige bwe bamukuba ekyo kitiyagazi kanisita ekyali kimuse baali ba aimize ku Kyagulanyi. Mu Arua baakuba driver we n'afa nga balowooza tubakubye. N'ebirala muze mubiraba. Twagala okutegeera kiki, mwagala musaanyaawo kiki mugezaako okuli gwanga lyagala okutegeera. Poliisi Mukiibi, BBS Terefayina, Gambuuze.